okulaba ng'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga kigezaako okulaakulanya omuzannyo guno kitandise genda mu masomero nga Buganda Royal gye batandikiddeko abazannyi abasukka mu 10 be bagenda okuba bakubagana olunaku olw'enkya mu kawefube ono. Then kuliko Nkiyingi Edward agenda kuba ng'azannyiwa wano agenda zannya n'owa Kyambogo University bamuyita Isaac Ssenyange. So olaba nti ebyo byonna tubikola kubanga twagala kutambuza omuzannyo. Akola guno naguli mu kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga Zebra Ssenyange ategeezezza ayo maze ebbanga nga bayaanira omuzannyo guno guzza mu masomero nga kino kye batuuseeko kiraga nti gye balaga balabayo. So mu mwaka gumu ebiri Nkiwa Buganda Royal ejja kuba yemu kuba campuses ezamanyi ennyo mizannyo gya campus kubanga tulina ne campus ne University Boxing Championship ya Africa ne we world. So twagala kulaba nga mutuufu omuzannyo tugutwala mu bantu abali corporate kubanga abantu abasomyeko mbadde bagumanyi nti ebikonde muzannyo gw'abantu abataasoma. Guno gwe mulundi ogenda okusooka ng'empaka zino zizannyibwa mu matendekero ag'ewaggulu nga kulebya emizannyo ku ttendekero lino tutegeezezza ng'ekigenda okuba nga kikolebwa buli mwaka. Kigenda kubeera annual event nti buli mu biseera nga bino eby'omwaka mu mwezi ogw'ekkumi tujja kubeera nga n'ebikonde bino ebya institutions nga tuleeta universities ez'enjawulo ne institutions twegatte tukole event yeno. Tebba abazannyi abagenda okubagana be twogeddeko nabo beewera kufaafaganana muntu. Ezisayiro za Mayweather emu biribiri gya buvaawo muviire mudde mu mugongo mukone kakyukose kevaawo kitegeera. Tukube ngumi nyingi okuwangula tukuba ngumi emu ngumi mutewangula tukube ngumi nyingi kubanga tuyina engombe egamba hit don't be hitted. Andrew Kigondo, BBC Refina, agesigika.